FDPS toujours Nyiragongo. FDPS oye! FDPS oye! Sasa wakati general atupatia meeting ya kusema tukuje tukabe hapa menake ulikuwa mbele yake kusema umujengee kilaro. Eske ulikuta watoto namna gani? Watoto nilikuta na wanajipanga na sasa tulikuta sasa tulifika tu tulikuta watoto kabisa wanajipanga hakuna shida na baisha kapa matrashe zote za adui yenye alikuwa anaikala ndani. Sasa kabisa mimi sasa ninaona general alifika alifurahisha watoto mateni zingine masira kabisa ambazo watoto wako nazo nadhani general anafanya kazi sana. Ah general Bokani Grace anafanya kazi ya ziada kujuu. Yeye ni mtoto wa Nyiragongo, ni mtoto wa mababu. Ndio maana anajitoa kusema aone kama anaweza apiga ile fasi yote kwenye adui anaikala. Inaonekana kabisa alipanga watoto kama kawaida. Watoto wako na morale kabisa na wanasema atamuonyesha kazi. Menake naye alifika hapa matroisiere kusema achunguze watoto yake kuona jinsi wanajipanga kabisa. Ndio kabisa general alifika ile matroisiere akaangalia. Sali maliza angalia njo akaacha watoto na saya nafika kuangalia kama situasio ya mugini ni je. Lakini kwa yote tunalomba government kusema tusaidie tuone kama tunaweza kufika na rugari. Kujua deja hapa tuko mukibumba. Merci commandant état major général Mbokani Grace. Bapeti nayo FDPC basepeli koyoka molare nayo vraiment nzambe apa mulo prase tozali toza epa e kama oro. Et puis à diverses, ils allaient vraiment. À mon officier, nous sommes là. Merci, mon général. Merci, courage, vous faites un bon travail. Merci. Merci. Kwaniriza nati kwa mkono gwafe atugubirira iranga kujukiza nati subscribe atituwele wilo kunyinga kade usuro kufuna notifications zi Twitter videos zi mpia updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo ngawani wali ukurona gana wakati wabaya kilawa M23 na maje aga FRDC kakati amaulidi agavayo abajasi aba UPDF balabiseko mubimoto ka bino ebya truck ebinene ngabu naba tudomu wako Amagye banono bagenda mu gwanga lino area Democratic Republic of Congo nga East African Community Regional Forces eranga bano kwe kwali amagye aga Uganda amagye aga Kenya South Sudan Tanzania ne gwanga area Burundi kakati amagye gano gagenda mu gwanga area DRC okuyamba ko ku magye aga FARDC ne government ya DRC okuze mirembe no kuyamba ko kubanansi abali bakaba ate ngaba yeke bali bongedde okubanga batabuka kakata amajegano mu Democratic Republic of Congo gagena masono kubanga gawewa areas ezimu mu Democratic Republic of Congo okusinzira kuba yekera ba M23 tebali baagala abayekera bana ba M23 bagamba nti bagenda kiriza baweyo areas ze bawamba we bitunde ebimu bye bawamba era nga bano bagamba nti bo besiga amagye aga East Africa okusinga amagye aga President Felix Tshisekedi aga FARDC kakati abajasi bano oluvanyuma lw'okuba nti President Felix Tshisekedi yabakoba mu gwanga lino area Democratic Republic of Congo era nagamba nti nga December nga 8 tayagala bajasi bano mu gwanga area Democratic Republic of Congo abajasi bagwanga area Uganda bo batandise okubanga nabo basibamu ebyanguwa bakomaweka ate abamawanga amalala okuli Kenya already bakozesa ennyonyi ne baddayo ewaabwe abeggwanga erya South Sudan nabo bagenda ate eggwanga erya Uganda nabo basimbudde batandise okubanga bakomawo mu ggwanga lino Uganda kino kize oluvannyuma lw'okubanga n'eggwanga lino Uganda libadde lifuna obulumbaganyi obw'enjawulo okuva eri abayekera aba ADF era obulumbaganyi bwe twasembayo okufuna abantu aba
abamu baka filamu kakati chigambi wanti abajasi wanaba UPDF bakomyewo kutaka wano mugwanga Uganda wabula okulwanagana ko kuchagena masomo Eastern Democratic Republic of Congo US government yavuddeyo neragira government ya DRC n'abayekera wano aba M23 okuyimirizaamu okulwanagana okumala esawa nsanvu mubiri era abayekera ba M23 bavayo ne bakakasa ne bagamba nti bo bakkiriza okubanga tebaddamu kulwanagana okumaleza essaawa nsanvu mu bbiri wabula mawulire amapya ate agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti United States yazzeemu n'ebasaba okubanga bayimirizaamu okulwanagana okumala wiikisi bbiri basooke bayite mu kulonda kuno okugenda maaso nga eggwanga lya Democratic Republic of Congo betegekera okulonda pulezidenti omuggya nga December 2. Kakati US government yavuddeyo n'esaba amagye aga DRC n'abayekera bano okuyimirizaamu ko ku mundu basooke balonde president omuggya mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Presidential candidates nga bawerako bonna nga baagala okuba nga bafuga eggwanga lino erya DRC wabula Moise Katumbi ne president Felix Tshisekedi be bakyasinze okuba nga balina abawagizi bangi era Moise Katumbi yakakasiza bannansi nti naye alina abamuwagira ate ng'asuubira nti ayinza okuwangula mwaka kuna mkambili ya bili mwesatu ate kurudoro la President Felix Tshisekedi nga banansi bonge dokumula gomu kwano bonge dokumula ganti ni wangu wade wali wakurwana gana no utakanya mu Eastern Democratic Republic of Congo abantu banji paduse mumakaga we edanga abasinga bali mu kampsi eza ono mbuda mkwanga lino Uganda chigambi wanti President Felix Tshisekedi ate na ye alinaba wagizi banji edaba mwagara banji nga banomo na bagala okulaba nti omuntu waabwe bamuddamu ne bamulonda ne bamwongera ekisanja eky'okubiri. Stay tuned, don't forget to subscribe.